Nyuza ye ye yange. Nawo yagala simanta nanga. Era nya gisima. Bawo na kwagala. Ewo. Ewange wendi zimba onnai ete kubawo. Ngatona bana kulowoza nti ufunye mwe kibadirwadi. Emu mutya buti banayi obutitizi. Okay, jo somera. Obulamu bo bubadde butya mu kusoma. Oluvannyuma lw'okukimanya nti taata we yasima denta naye. Kati kyampa ati populaiti ya maanyi. Kanawe. Obadde superstar. Biranze ngamba oshya kitanga ayina entaana. Ekagamba ngira mu musomero mba n'ebizibu. Mba n'ebizibu. Ne bakutwala mu disciplinary committee. Ne bagamba wakoze kino na kino. Tugenda yita muzadde. Ne bagamba omuntu guno gwe muyita. Aine tana ye mujja mutawanya mpola no bakanga mwao chonga bachitwala anti lwali nate munayi nga si lwali kati ngaba abachizula chigenda nikiba nikibewunyisa kwegamba oli namwenya nache kolachi nache esonyiwa nache nachivako nayi nga si cha erunda abamucha tabu kubanga tomanya muzeyi muite muntu chichalooza nze zisikira mamu buzibu Bachita ba Luganda bita. Anja bo sibaganda bange bana bange. Toyina go webuza. Kubana bansange wange. Zinazaru mwana wanga soka kumia kabili mugu. Kati mwebuze kwa kuchiku vienge ndo kore mionu na kuhurumu. Nganyasa ni ne mia kabili mugu mwini nalibu unga tarivu. Kati ye tasobula kubawa unga zesiri uwa. Kati mwebuze kwa kuchi, mtichi. Angane obanzi kilize. Angane tia mzee ya te wani wadoga siya gazi ya kufa mwoti. Ngerije baba teba genda zika mwye embasi na bache mwebuza. Acho gende mulumeji. Atuliza noza mzee imeenda kusitula. Yeso. Bukolokolo tugende. Otulambuzeko embere. Embere no nga bweri. Umaiko ala nyo kuogera na tulaba ku. Naye kintu. Naye angadi angadi yanga tokeno wakuru. Tulige na badala. Aba. Yero kali no wedda. Kadi mbayo olimu kuliba kali mbakako. I told Musavi. Abakungu abazisi munana wa Eh abo lugave bana na abendi gabana. Wadabana kuimbira kwaya biki? Abo lugave bachikirira ngo. Eh. Abe bachikira je jangu ya zara kitanga ngwenda kula naye. Bo bachimanyi. Abendi. Buli family ya ndiga mu ruwele chimanyi era yesi tulomu nabo. Kati wabalonda abantu abo. Sabalonda kuba bayinzo okunsoko okufa. Nze chemanyi buli wandiga ali bawo. Asobola. Asobola. Kastaba nga yedirani ganga tayayingira mu buyingizi mu chikache ndiga. Eh. Ngaye bosa mchifo cha bosa. Wano. Wetaga kesi to wetaga. Sizipa mu kesi. Nikanawo. Andi bozipa mu kesi obuza abuza abantu nti oli muntu oba oli box. Umufu olubuga wategeza nti oli afudde muntu. Kesi chobola andi basoga no gisaka eki mungagwe bagiteera ko bakimanyi. Jala gata li mikolo. Ne batuko Musa yate ne bakimujjako. Okay. Wetuli wa guru eno
tulabayo space endala eringira ganti kaline kya zimbo mtayimwa njira nabe mtayimba jino nyenda kuzimba kwengendo okumulanga entane wane wedde nje ngendo okumulanga chogezo okusoma ebitabo ni musajja musomi wa ebitabo ogenda kusika obango fuda tero sigalengo aha njja kubinta sigenda kufale ro wajeja nyenda jimalibize nyongere ko omwali logo kusa Jonga from the other room. Eh, go solo it home with an acuntana. Eh, and now, pretty good. Putan, 40 of one who went on a footy may come back on Jagaranga Monet 40 tano, Munajaranga Munana. Tano Kumunana, Tano Kumunana, who went because in Nanan. Nazugura, Nazugura. And go with it. And I see Nazugura named one as it is heading on, was it? Kati nebali etane nebazinga bwe bati kati ataka koma bali bazinganga bali nachibabika bwe bati nebafu oyagala no mufune bamulaba munenkokola kenjagala kijja yetu muntu ekifana kya fuddo bulungi ndiyo muzeyi magala ah bayinzo obate bakakasa nebakakasa ntagoguli awo mulambo sibino bya kuzinga kona banga agize bwati abuza abuza bali wera sagala sanda bino bya ebya bana abazisi abazungu bagati aba netlete simanyi kino service abo bali bantu ba batayina mpisa abo baba bere bwero abatazi kanga ku kyalo twanta hakye tujja simata na kabatu bali aha kati bali eta abazisi abo basimenta na batami bagano bavuma kati nzenzi kan suza abafirwa nziranzi ngibwa ba rugave site kwa ko chimuri chizi kwa musanduke sisabirwa Era we baba andete eno badu imbakbolu imbalo akafero nsondanya we baba mara bakuba basudda bakungwazi abebyuma wabafuna oba contract katuju kwati leo mbuji kwati bomulabanga mulino okukaka fonte musenga sinafu sama dudiye ndiye kubebyuma abebyuma tugamye nti otuba asinga okukaka oluyimba bakuba bagenda bandi komyeo Orwani, sebata. Lugenda lutu. Abagenda. Mukama yangu alubi. Ha, ngwera biddemu. Bandi komyewo. Ngwera bagenda bandi komyewo. Mukama yangu alabu yokunzija kujenya. Kubasi nyaba inayi mbanfera bukezi. Njia ulwa sebata bagenda bandi komyewo. Badde ko kulya nnaku bendoze sawo yokufa. Ndaru tuge lutimbire mu. Lutimbire mu ko bonmai. Kulya nnaku bendoze sawo yokufa. Kujana na kuendeleza sawa yokuufaruria ingeje siri muhimbi mani nyimba oruberuva huko basi kwa wabula mbumbi orasheva basi kwa walumbi zayo rafafu sone wakubwa na kuwa juu basi kwa muna kuniya bakuba basi dingana o kumali na kuniya mzee magala mzee nyimba nyana kufuna kebiri abagenda bandu kumi yao kuli dam na kuwa wabula mbumbi walumbi zaya wabula mbumbi wani Ne bagezaba sobya kubanga bakakase nti basaba baba siri bata tebachali bafiro n'olusaba nzukirirawo ne baba tebaba wadde bukaka kwogo tebasaba tulabanga abali kukubo kunyini wano kuli mu luggya nedda ngamba nti tulabanga basembedde kubo wali eri waliwo weddeyo wanna engeri eri gye baali basi eri tewaggwayo
naye nali nina kubeera mu lujja ng'Omuganda abeera mu lujja okutuukiriza ennono okutuukiriza ennono y'obwakabaka bwa Buganda kati eno sipeesi gye wali oyagala oba sente zatukisendegikisendeanoyakanzimeyo kano kakalina bweka aha era kalina yeno gye nali njagala yali mu pulaani tibakuba natyo jyongerako abantu baali tebannakkakkana kukakasa nti eno nsimanta muzeeyi nnyo mpaka waala disi bampambira mpaka waala disi nakuza omusambu nakuza amayende nakuza ekikalabwako lindako lindako nga tunakuvaayo eno kyetwagala otubuulire kubano si wakusima kiki ekibulako okufuuka entaana wano wetuli waggulugenda kuleeta emitayimba bagisibe be bati bati bagiyiwe enkokoto ntuleko Forty-five to eight. Bino betwagirako enteekateeka yaddi oba wawumudde mukoka sennawumula kubamba ddesa atuuka mu ddesa emanga tebiwedde omwaka guno ogwa 2021 abatuwuliriza ku mukutu gwa abatuwuliriza ku mpologoma ennungi eddembe tuline Muzeeyi Magala kati tukkirira amadaala nga tugabala wano we tuli limu 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134,
Entana y'omuntu omu yeriwo eyiyo. Era n'omuntu ye muntu aliwo. Alabikako. Abasatu tebanazaaliwa. Nenga bajja bazaala. Neza bwe zasimwadde. Nze wanje. Tebabikyuse. Bobani. Nga bwe babazisa balaba wabi nnyo. Bakyuse bagenda walungi. Nga nsonga ki gwe gy'olowooza ebakyusisa. Baziika walungi. Kuba naawe wenyini waakuba okyakyogera. Bw'ofa nga bakuziika wano teweeraliikirira. Ntidde. Okukyogera. Naye ndaba wasufu. Kale, kamala okubeera abalabi n'abawuliriza ekituufu. We tuli ddala kituufu kizimbe era eri kalina ewedde emirimu. Ogirabanga kifo kyandibadde eky'amaanyi singa wabaddewo oba either edduuka eriteekeddwawo gisobola okukwata nga lijjaamu oba ekantiini y'abaana ab'essomero basobola okukwata abakoleramu. Space muzeeyi atugambye nti ogambye okuva wali eriku we banaakuzingira paka wano we tuli. Paka iri emabega neri yo nene isonda ngo jigize bote etwala space ya guni kame space okumala wona katudde wenkana wa akazimbe kakali akazimbe koke nini kwa kare kari futi ya tano munu kari futi ya vili matano nyumba ya abantu yenyini wajisulia muda obo wala kazimbe koka munu kari futi ya vili matano munu kari futi kumi na mudano. Neba nunga bali wafunda wote bateke mu tibasemu kesi. Ah, era sagala kesi. Ate da kesi jamu. Kati omuntu ayita wo kudera nyina kulinya kuona alinyata ndio. Ah, toma nti oli bwazikibwa. Badda wo jiko oli bana yafundikira eri baba. Ate oli waso ono wasoka. Ani tashobola kushoka. Eh kozi wa mbali. Moto bitegeje. Eh kitufu. Awe nkitegeje. Ah, oli alina. Deni na unaladda kitegeza. Oli na dako. Eh. Mabaze wawe myaka anga bisatu. Ati olugwe. Ah, ngamba okutuuka oziika ono. Myaka nga bisatu. Kale 2005. Abantu bana. Naye kakati. Muzukulu nakabiri, muzukulu nakasatu. Tujja tuuka nga kino kibuga. Kijja kuba kyasobola okuba. Naye tebasobola kubanga basinga erubaga oba basize Ssaabasumba. Ego ina ati ziri kwiki. Muzeyi. Ala disi yo watuka ya kugamba ati. Siye ya sinze natuka yo ya tuka wani. Naraba. Nangu mbalu ati watukozi. Namu nga nito gifela kufa. Niba nadini chiba tukubiliza kwa ito gifela kufa. Koye. Nante oso ulo chinyo nyo ni munga na uwe chinyo nyo jeto li chisoro. Oso ulo chitegeza. Oso ulo chitegeza. Kwa za chibi ya tukubiliza. Tukikila kalambu kafu. Ah. Sente mmekazi wa sasa njiza wa. Na teka wa milioni ya namu ya. Ya utu deti tuwe. Kuna sikila bangi na maratila. Afuli jisa sakona atigole ya kukutu kwa hiza na mbili sakona kukutu kwa hiza na mbili. Kuna kutu zei mabagala. Getuvude chizimbe atugamante ya chimali demu milioni ana. Mwemu. Ana mwemu. Atenga tulaba techina waku kwa kubanga. Atugamanti waliyo enkoko toja agendo teka yuna kazimba akalaka agendo itangako kuntana ye awalampe wa guru asumenga kubitango. Ama sanyalaze wateka mudi. Nagateka mu saa kubeira muzikizi. Nga tensula wa mbeira wangu. Sinache sija teka mu kasita chinasanga guna umule mbenga wendi. Oba wifi. Oba wifi. Chona. Echina sanga wendi. Wow. Hey, teli yolu naku. Nabu wanga zibetu nakuunsi. Boso wala kugeza kuwa magombe. Adamu ya chasinzo kuwanga. Ya wanga miaka luenda mchinana. Salakini kumibili mwa vili mugu. Mujiwa jama zemi. Eje magombe ni jama zibu unsi. Ya mara kuunsi. Nibono wanga aloro kumi. Neya wanga aloro kumi. Bama zewe miaka lukumi mwini. Abantu amu bakoppa ebintu kino wakikoppawa. Ekituufu nyinza okugasa akikoppa. Naye nayongera bwongezi kikakasa nga ngenzeeko ku ntaana ya Stanislas Mugwanya eya Zakaria Kisingiri n'eya Sapolo Kaggwa. Ne nkitegeera nti ng'Omuganda ndabika sirina kibi kye nkoze. Kuba mu bulamu bwange nzikiriza nnyo mu Bwakabaka bwange.
era nzikiza nnyo mu buwangwa bwange. Omanyi bwe twogera obuwangwa mulowooza tutegeeza Samira. Obuwangwa ye muntu amanyi nti Omuganda bwe bagenda okwanjula atwala abantu bana. Kojjaawe, muganda we, mwannyina ne jjajjaawe. Be bantu bokka abayita gy'agenda okwanjula omukyala gwe banjula nti mukyala. Naawe okiwagira ekyo? Kyempagira. Ewuwo wano kyekikola? Si kyekikola, nze njagala abantu basatu ate nga ne ssente ozirese mu mpeke. Lwaki abantu nga bateekamu okujujubisa ne bakola bino? Anti otegedde kujubisa, nze njubisa ani atamanyi nti nazaala. Abaana tewaba awakaayanira. Kati mba ngenda jubisa gwe nakaayana naye nti mbatute n'obba nfumbiza mbafumbiza. Z'abange bennina mmanyi bange. Kati mba njubisa ani. Kikakasizza otya okutuuka nti awo tewagula nsambu? Tebakikakasanga nakati. Sisobola okubakakasa nga nfudde. Nga tebalina kye balabi kivaamu. Bagamba nti kyekivaamu ekiro waliwo kaakati najja ne nfuna omukisa ndi musajja musuubuzi wa buveera. Naleeta obuveera 40. Nina sitoowa wali nejjula nina ekasana nezijjula naawo ne wajjula. Obukutiya? Obukutiya. Kati bipusi ne bijja bizaaliramu naye bimanyi okukaaba ekiro ng'abaana. Kati amambaga nti emisambwa gy'amagala gisitudde. Kati ate olw'ensonga nti abantu omusimu tebagumanyi. Lubaale tebamumanyi, omusambwa tebagumanyi n'amayembe. Hakati bampitako mu lukiiko lw'erosi nga balowooza nti nagula amayembe naye nze nabaga sisobola gula. Ng'omusajja Omuganda eyeddira olugava enzaalwa n'ejjembe lye bayita nnembe. Kati ate sirina nsonga lwaki nva mu ssente zange ngula ejjembe ate mu kifo ky'ottereeza eyo. Nabaga ng'oggyeeko mmwe abalungi teriyo Muganda nga Muganda nga talina mayembe. Tuba teri jjembe ataali muntu. Teriyo jjembe nga teyali muntu limbo. Kintu ekyo nga tetukitegeera bulungi. Teriyo lubaale ataali muntu. Omuntu azaalwa n'omuzimu. Kati omuzimu gwaloosanga aba omuntu ab'ekika ne bakiwakanya. Abaganda ne bassaamu ssaayansi. Ositula ogubadde omuzimu gutuuza ku ddoba emisana ttoko ne gwogera. Era bali ne bakaayana ne baleeta ssaayansi asitula ku ddoba ku mutwe oteeka mu kasolya gye bayita ejjembe. Era Buganda erina amayimba 5. Waliwo eryafunyisa linaali olubuto okuva mu 1384 mugumu. Bamuzisa eryafunyisa linaali olubuto tugule kaago. Tukatisoke tuveeyo. Lino ekkubo waliwo essaawa ez'abantu ze batuuka nga tebakyayitamu nga bamanyi nti wano bali ku. Babayitamu naye nga bagamba tuyite mangu ew'amagala nga tebunnazira. Ewo bawulira. Anti ekisookera ddala nina ebigattako ku bye balowooza. Sisaba. Sisabira mu bazungu naye asisinzizaayo era wano gwe maka agali kuno agasinga enjogera ennyangu obukafiiri wano bakimanyi nti wano tetusinza Katonda wa kutembeeta omunnyinnyonnyole nga nze gwe yatonda si ye yatonda nga mumanyi ng'omuŋŋambe bugambi omunoonyeza abantu munnange Mukama akwagalira nkubuulirawo nti omulesewa. Tutula kunga nti akwagala nga tomulabyeko. Nanga nti anjagala nti tugende. Ya muzeeyi. So, bayita wanga obawulira aba mu nnyumba. Nejjo wabadde wali emikolo. Naye nga buli ajja asooka. Awo. Awo. Basongawo mu mpolampola. Batulaza mimwavuuyi. Naye oganga ofunye ekizibu wano abantu bajjawo. Bajja balina okujja. Kuba nange ngenda mu bizibu byabwe. Bajja. Era batuuka buli wamu. Mayi waliwo ebizida bwe batugambanga nti abantu batuukanga ewaka, simanyi bwe batuulanga wansi nga waliwo akakeeka n'ayitamu. Asita bakugamba gwe mbuulyayo gwe baalaba yayitamu. Kaakati eyo yali mboozi abantu gye bagunjaawo eya nnambi yali muka Kintu ne yeerabira obulo mu ggulu n'addayo n'abunona. N'obuuza mbu aba ne Armstrong yagenda ku mwezi mu 69 ensi yonna n'ekimanya ye nnambi yakozesa ki okugenda okuddayo okunona obulo bwe yali manga okumpi ne Katonda. Mwenawe tokifumiitiriza. Kati yadda wa nnambi? Nnambi yadda mu ggulu e Mukono mu ggombolola ye Nangwa. Kati abatamanyi bo balowooza yagenda mu ggulu ewa Katonda gye waali obulo. Bwe waali obukoko nga Katonda yazulala bwo muggulu. Yali wali kyaggwe. Yali wano kyaggwe. Gye yagenda. Gye yagenda. Kovu. Yagenda muggulu. Naye buuza ng'obulo bo omukulu yabu.
Ne, walwa atebe tuetaka na fotege langa tubuse miyake jitegera. Nambi yali mwana wa bakazi lwendo. Yali nantu tululu, ye nambi nantu tululu, kitawe yali bakazi lwendo. Yali mwana wa Sebumpenge, yali mwana wa Kasujja, yali mwana wa Nkali, yali mwana wa Kalimbo. Nga ina bajjaja baba? Katani. Katani baganti chintu yawasa ye mugande yasoko. Nenga ategwa wasa ina bajjaja bemake? Badani. Tula anti ategya aba wa mukaga. Kati awo eguru e mukona awo mzee Yesu anosonga wontu we wanwe yagenda awali egombo ya yesaza ye mukono embuga yesaza ye mukono ngwe onambi we yagenda ebyaddala nalo nayo bulu obaya buno mayate yabunona nze chemanye kya roguru kiri mukono so siguru katunda jali ah kuchi ngola chaji soboka ne ya msurongo ya gena nga kumi na msambu ugotu na kumi na kaga muenda. Na mali sawazari nkumi bini mundu samu mwavi. Ensiyo na ode waro ya manya. Yena ambi ya koze sa transport icho kudayo. Mzee, elia nabi kangevi ye chizungu vyo tayagala kuhuli lako. Kusaidiyo. Go, abana baso mie, wabagu wa somako. Nze nasoma ko, odi yose na wachitereza. Nasoma tamu tano, nasoma nasale tamu emu. Wano tamu bili ne bitu tamu bili. Nalina chilaba, nalobu wabu wanya tamu yao hati te ina makulu. Te isa, te ingiza. Tudiremu. Tudiremu. Wasama kaya kuyingiza. Ne furumia. Ne ingiza mchibine chiyala. Ne furumia. Ne furumia. Nyingize chibina, ne furumie chibina. Okuntu wala mchilala. Nalacho vula nasari nasome semba yu nempita. Nali wako bili. Sabu yungo ya kule mbele. Nesoma kiwano nali wa mukaga nini December yu nali wa kusatu nini nda mpitu nali wa kumi na omu nini December yu nali wa mukaga nini ndo gena mpifiri sende ne bazichusa shilingi kumi satu ngazifusa abide mwemu nezinonya nezibula neko mao hila nakatiwe na nonya sende zinzizayo mwela kule kusuma chagala ate babana basoma bo kitamu bazimala kukulundi Ero yo mulenzi yali ayitanyo ne mugaka kati asomenga esoka ne semba. Bozi kwesifo. Uyasoma yankaka na ngamba ya wakati agisome. Era yafuna 10 mwesifo. Naye olwoba ya malanga amazo myaka 18. Zasaba mukuru munaye ne tutesa tufuna. Ko nale ngiri abantu bye bakuyita ko bakuyita ko atinga kuyita. Bati ya musambo. Wani? Bati ya musambo bawo. Mbatu lenge defeka tugenze yera kusiga galiga. Nabe basanga wanugwe bamaza muza kwesadaso tugenda omusajjo yo. Fu amanyi tuwedde. Kati ekisingo tawanya abantu bakuno. Mu 8 mu 8 kwali kama ka 8 mu haji. Mwe. Tuwali maka mu sako la mulimu. Musayu za sowani bampe mmele na paka sawo olubiri. Biranze natandika omulembe gw'okulima enkoko. Oli Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un Nego wa usingo wengi cheche tisinga ndwe mubiso usingo kuwangala. Naye wa busima. Nasima kadoma muganda wange na ulile nyimba. Manya nyimba zitya zineza bajime katumba zangu. Bantu bakubanga nyo mati ya luima ne sebatta. Moya kale mbage menye litoke ze uyezo. Isegeza wage ogeda kone mumidula. Nze natanduka okulaba abayimbi mu 89 nga nene myaka 13. Nathani ya kuchivu lbachita la ule nsiyo kasamba lianda chari chaba sude. Ngarukua tajita singe chayo cha. Zeraba sude na mula bimilundi asatu mwevi. Seba tabide asatu mwena. Ngo sasura. Kafuera abide mwevi. Nze nathani kukulaba haba hindi kusiri nja atani.
Mpaka sa, nentunde nkuu obe ndaga, natunda nkuu ndaga la enje yon diz. Uliechari musa ndenze natikola, kulikachabu watukondi. Neyo wani mzee, baga amba nti, te wali moka, bachita watali, wali omoka te wabula ulira. Opa, wali bali bali nawe bali bakusanze koka wenye gira mwe ntu yo kwe roguza. Why, wachi wako, bakuse wako nye chifu. Kati okweraguza. Kati okweraguza ye muntu alagula ayeraguza nga talina kigendererwa. Naye waliwo kye bayita okusamira n'okukulagula. Ebyo bintu bibiri bya njawulo. Kati gino emyaka tosobola kubanga tofunanga ku kizibu kikugaana ku n'otuuka wano nga togendangako mu ssabo. Oteekwa kubanga mubadde musula muyenga. Naye ng'obeera ku bino ebyalo oteekwa kugenda musaba emirundi egisinga emyaka gyo. Wano. Ujineme wanemia akajino jenjimu ngero okulideno batakutega talo bakutega obusuko batabutega gwe babitega abana kasinze minundi jengeze musabo jo sigimani omayima mujane mulabange ekibi eh bana tojimani ah sigimani abantu bagamba tibasobola genda musabo ne balogo mwana we kirego Okay, agenda. Omukazi wo ne bamusibirako olubuto. Gwe wenyini. Ononyesa bo nga gw'oli bubuzanga bwe muze mu mbuuza. Kale, bannange, bino byo biyisiseeko. Naye kinyuma kubanga weerabiddeko nga bwe ndabyeko. Abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere n'abatuuliza ku emboozi y'omukafunda. Omutabani. Kozo ngambi ono gwenda byo wano ikatende bali basika ya asubira okufuna omusika wali era we tuba tusobola twogerako naye soko mpitire kukatende tusoke twogeremu uko naye atubuulire ebintu byonna bye tulabaawo biwandiike biri ku lupapula oba waliwo abantu abategeezebwako nti mukole kino bwe ndiba ngenzi oyagala bikubuleko owandiika biwandiike si biwandiike kasita obiwandiika kakasa bijja kubula Ate kati gwendagano tuziina. Nziina ne byapa bimeka byebasazizzaamu ne basiikawo ebirala. Naye gw'osobola osaza mu Buganda enfuga gye yatandikawo mu 2024 ky'omuntu anaafugibwanga mu nnyumba oluggya olunyiriri omuntu besiga n'akasolya tufune omutongole alitongoza ensonga oba omuluka anaaziruka oba egombola n'azigombolola oba essaza n'azisazangamu. Soko jangu nakateba ako muganda wange. Anti erinnya liri eryagundi katende bali baseka atulewa katende jenu atulewa tujewano bwati tulewano bwetuti aha wadde chatunimize bien papole kati buli bokole biwandiko abantu babichusa mangu sobo tokola biwandiko biwangala eranze okusoka yali omusika wange namuntu alabantu 75 bona Ngali wa miaka emeka? Na mtu wale wa miaka mwenda kubwa mwana omulenzi akula na aloto ya ku miaka mwenda ila baso ulo kutifili. Nenga wakira walio manyo ufao chichi? Betuda mbu silamu, mtu gambo kufa kukuli kumpi, kusingo lugwe bo yamba dde. Era batu somesa anti, bobo gamba, boba no kusara, no kutula kudiyo nti salamu areku. Toka kasanga anti kukonono, no jitola. Kati neba ino nyo anti, kolele nseno. Nga jivamu encha era kolele nsinga atali jivamu neto lina dini nzindawe ebintu byonabyo yogera wesigama kubigamu kubitabo byogama nti bibasomesiza musu nsinga mwe bakiririza kati nango kukaka santi byenjogera mbikakasa nina bagamba mwe bakiririza okay abantu uliriza tweyungiddwako katende umusajja omuzira lugave obanga tulida makaga muzeyi amagala galiko ekigambo lugave ekiraga nti olugave lumulimu mu musaayi alwagala nnyo okufaako obufi. Omwami gwenyumiri gwetudde naye wano y'omu ku bantu abanda era tufeesinze mu ntaana wali gye tufeesinzeemu. Banna sebo amanyi agange nze katende baali baseka kubanga nze ali bataata wange oyo magala bali kyewuuna kitaasimba. Omwenyumirizaamu wasimira mu buzibu bwonna. Obuzibu nga tutunulidde anti mu nsi muno ebintu bibiri omuntu byatasalawo ekisooka olunaku lwazaalwa n'anya omuzaala bw'otenyumiriza mwakuzaala oba tolina kyoli
Singo kasoba tu inacho. Katendo li miyake meka. Niwezize miyaka abili. Mwaka kuna. Ugogo bali inzi kule okuzalo msika. Lela chie cha kujisa kwa msika. Kwa waba soka mbuwa. Kwa kula chie. Obusika babu mpa. Noe nimili za mwechi. Siku chenyu mili za amu. Wabula bufunani zi wabwena ino kola. Siku tia. Na ye. Kwa sabasi ni duane nini wakanto. Msika ya didi. Okumanyate kukoma. Kanaku. Amagezi ntake. Oli asobola okufuna ekyenjawulo kyagatta mu bulamu bwe n'agamba wano kye nakola kibuzeemu ka nkitereezeemu bwa buvunaanyizibwa bwo okutereeza ky'okoze nga kitange bwe yasalawo n'agamba naye aa omwana wo gwe njagala ansikire buvunaanyizibwa bwo okukyogera kuba kimukakatako muli mu mutima awulira nga bakuwe buddi. Wango sebo kukula angi ndana yu bila bakao. Ah, mumuti ya buti. Mumuti ya buti. Mutiti zero batawanya. Katende. Ize, olema sewa zino ntu sewo. Batadeo, chibao chibabi sewo. Ndabi echinja chiri munda muri. Omutima kungamba wenguira mwao. Na heka tukungambo oti anti govira na cha. Mwamne sawa ya kakati nsobulo gina nini bakamu wenti. Ani. Ati ndani rinyabuzi buti nao. Intana, intana, chinya, chisimigwa. Nyumba ya aluvelela. Nyumba ya aluvelela. Hati njiti yako, chiche nateka mchene nchini. Tewa huu kakomo mutima. Hati urachi. Hati nga waga metisigu wageno sika. Katatwedi entala ya mstika. Chechiliche yonko nyonyo de. Ndi olivu wabufunanyizi wabu tereza na agama antichino. Chinakula nino tereza amu wano. Amagezi tegaku wa yoblika naku umuntu ayiga. Okay. Kwa baki na kumachane bale itaba zingi yao. Ni baba gamba nti chigendo kubeida wa kusima atana. Chiche cha kulimo kwa. Atenga ya mzei wako mwenye mili za munga po utu gambi. Nida. Tuwani gambi chandi mbongo kubanga. Echizi wei singo kuja mwusi muna ntutubeida na bantunga tatuba manji. Echitangi mwumanyi. Mutu nulida ni ngamba nino. Alibu ati. Na mutegera ate twetegera amanyi nange mumanyi kati ne wakira ku macha nakola ekintu ekyo tukirize tugane nze ndi photocopy ye nawe yeo kusinzira ku nkuza ye yankuzamu ndi photocopy ye tuino ofune ebitugatta era twabifuna nendooza ye yange nawe oyagala simanta nanga era njaji sima sekwagala ewo Ewangi wendi zimba onai ete kubau. Ngatona bana kulowoza nti ofunye mwechi badde lwadde. Emumuti abuti banayi obutitizi. Entana abantu tukyanti. Kyanyo okufa. Okay. Katende. Twaga otubulire muzeyi wuya akuze. Asubira gwe gwagendo zaalo omusika. Okiwulira. Kakati gwe ntekateeka eyo kugira obo obali wa kantu akali ebali kati akafuna egundi tufuna omusika ngeri gyozeze emyaka 20 muntu ala speed akantu gye kali te yakawulira te yakalaba wakafunye dda yakagumu kala bako programu yeli kare nzani okuba mu programu omuntu we mulima omufunye ogenda kuchigena kutwalira banga kyo mugamba nti mukufunye era nteka te kokuzala naye kogendo zala zala ntana ye simi madda njagala omuli wako kwata gana muganda wange njagala ompemba akasera kokogenda kogendo ko e nja a a kanti laba yo olaba omuntu gwakula abya ni mikwano naye mikwano gwakula gwabu inaka kwate kuje kati nange sawa ya leo ne mba kulonda mukazi sobola leona mukazi atakwatagana na mbera zange mbera kizuri mbera nani kunnyonyedde nti mbera ze nina na yesi sobola lwansonga mbolira obulamu bwa buntu bwange na ye oyina mbera obulamu ya manyi na ye kyengeza ko kugamba nti nobwo bane mukwano gumba mina ekibagatta kati bw'omanya nti mbulamu ogoba kino oba oyina kye omuzungu akiyita kwesitikingira kwekyo kyoyagala
ero mtu omugamba nti munaye okuzaala ogenda zaala kyoyagala nti ye naye mwana gona ozaala agenda sikira mwami gundi ne mwami gundi era entaana yaggwa kiba kiganye ngamba nga ogenda kubejjako mangu si kubejjako za nti nagambye ddaggwe butiyitizi bwe bayinza okusanyuka obusanyusa ati nze ntiyitidde bwoti gwatiyitidde bwoza bameka abajjawo ne bagirabo zize entaana kati zigenda sukka ne mwemu era zirinnya ziwunya naye olowooza abantu tebayitaawo ku kkubo naye abantu bagitambye nti abantu bayitawo batunule waliwo n'obwana obuyiseewaawo nga butunizaako liiso limu tebwagala tunulawo naye era byebyo ebibeeramu naye era mulimu naye naawe owulira okutya kw'abantu ku kyalo kuno sitya abantu nga boogera abantu abantu bo nga bo tomanya kijja bavaamu naye ngera mulimu abatya mulimu okay gy'osomera obulamu bwo bubadde butya mu kusoma oluvannyuma lw'okukimanya nti taata we yasimadde entaanaye kati kyampa ati populayiti ey'amaanyi kanaawe obadde sipasita era nze ngamba osya kitanga ayina entaana kugamba era nga musomero mba n'ebizibu nebakutwala mu disciplinary committee nebagamba wakoze kino na kino titugenda yita muzadde nebagamba omuntu guno gwe muyita ayina entaana ye mujja mutawaanya mpola n'obakangamu awo kyo nga bakitwala nti lwali naate munaye nga si lwali kati ngaaba abakizuula kigenda nekiba nekibeewuunyisa kwegamba oli n'amwenya n'akyekolaki n'akyesonyiwa n'akivaako naye nga si kya erudda abamu kya ttabbu kubanga tomanyi muntu kikyalowooza naye nze sikirabamu buzibu nga mulwe mukirabamu kati banye ku bo njagala obeereko pe abasajja babanguyira olabakooko nga obanga ayogedde yogedde kulasi n'abasajja ba n'omulaba nga ayinayoko embeera y'okuba nga ayinza ofuna yamuganza anti nina emyaka 20 saawa zino anzirako ayina omwana yazaala dda mukulu waffe mufumbo kati bwe nkugamba bwe ntyo nja kuba nkulindi ogamba nti abasajja babazibuwalira olw'entaana eyo mbadde saagala kireeta bwe ntyo mbadde mbuuzaako bubuuza anti ze nange nenkikunyonyola bwe ntyo anzirako ayina omwana agenda kweza abaana babiri mukulu waffe ali lubuto agenda kuzaala naawe olaba ate nange nsuubira obikyusiza nga muzaye akomyewo ate gwe musika ono ye musika kozi bwava yazaala omusika byamuvaako totubulidde kyama ekikusika ekyokumubijjako si kyama era njanya abantu mubakibabuulire nga mwe abatusinga okwogera si kya buvunaanyizibwa era si kya buntu okusikisa omwana wo nze lwakuba wadde nakakitegeera naye nakitunuulira nga kikyamu kitya buliba osikisa omwana wo abazze mu bigere ebyo nejjukira aba ayina obuko eri nnyina tukwatagana nti nnyina ne bwalwala tasobola genda mu kisenge mwali kati nze nakitunuulira nti singa nsikisa omuzzukulu kyekiba ekituufu bwenba n'omwa muzzukulu wange aba ayita mukyala wange mukyala ne mukyala wange aba ayita muzzukulu wange ani kiba kitegeeza omwami aba asikidde era gwayita omwami tukwatagana mukyala wange afuna omusika wa bba ng'era amusikidde bba tutegeeragana edda bintu byonoonesa era muganda we yakusikiranga olw'ensonga nti emabega eri muganda we yakusikiranga n'omukazi n'amuwasa kati bw'ogamba omwana asike kitegeeza alina byatajja kukola singa nnyina alwala tamujjanjaba singa amuyita musenge tagendayo kati ate weewunye yaba yasikira enju mwatasobola kuwasiza so muzzukulu wange enju bwagisikira agiwasizaamu ate oyo tasobola kuwasiza mu nju eyo emuzira ba bwe baba bamuzaayo ate ne maama we ne taate mu babadde babeera kati ate omuzzukulu temuzira tukwatagana ekyo ekintu si kyankiso
si chama njaga na bantu bakitegeere nti na kuba kibonyabonya abantu obusika tebakimanyi obusika kitegeeza omuntu okugabana ku buyinza bw'ebitundu aga ku mufu bata kitegeeza bitwala kikumi ku kikumi anaawerera bakitaawe oba oyo awerere bannyina kyovaola bantu olwokuba abasika ne bebasikidde tebabyawula yaddira muganda we afuuse omusika n'amusaba sukulu fiizi nga ne muganda we naye yennyini kitaawe y'abadde amuweerera kyakola kwe kutunda ku kibanja ani n'amala ng'amuwaabidde okutunda ebintu bya kitaabwe kanize kansikisa omuzzukulu atalinaayo wadde obusobozi obutunda ku kibanja kya jjajjaawe kubanga biba kibanja kya kitaawe na ssengaawe asiyantenda bebe munaagamba nti ate omusika yatubye bateriyo buyinza mu Uganda yonna wadde mateeka g'eggwanga muzzukulu bagabana bintu bya jjajjaawe kati nze kankusikise nga gwe musika wa wano ebintu by'abaana bange naye nga mukubiteesaako mubiteesa n'omuntu eyansikira atajja kuba mwangu kubagamba nti kati tutunde soba osikisa oyo aba n'obuyinza bungi ne ku baganda be kubanga y'omu kubalina emigabo ku bintu bya kitaawe soba osikisa omuzzukulu taba kitundu kuba alina migabo ku jjajjaawe aba alina kulinda byono kitaawe naye by'alinako obuyinza y'ensonga eyankyusisa ate ndazaala omwana bamuta Simwogerere naye mukulu neddira lugavu aba olugavu tebagi Simwogerere naye mukulu yeeyogere bwe ligwayo oyo bamuyita katendezebwa basalako obusazi ndi katende akasozi ab'olugavu yeeyogerera oyo bamuyita katenderezebwa akasozi k'ab'olugave kaali kalungi nnyo era ndugwanaga nti ako kalungi era katenderezebwa tulisalako obusazi nti katende muzeeyi akabaate kazze ogenze okiridde ekalannamu ekyokubiri ogenze okuvaawo nga n'omuzzuku n'omwana azadde omusika waali akyogerako si yakireeta omwana naye agendedde emyaka mu buwanvu obutawera mu ntaana omusika awo naye agendedde awo avudde mu nsi kyokka entaana nnene olaba abantu bagenda okukyusa entaana eyo ng'okirabira nti ate omusika tasobola kubula nti omusika katende omwana gw'azadde bw'aba yabadde ansikira bw'afa kitegeeza katende yalina okuddamu ozzaala ansikira okuleka ngaogamba nti bombi balifiira babiri mu kabenje kyokubiri nina omwana omulenzi omulala bamuta Serunjogi era naye asobola ozzaala singa katende tasobola era kyekinteesawo nti olumbe lwa lumala emyaka kkumi n'egi okulwabya ne bwenfa kati lumala emyaka kkumi n'egi katende asobole okuba mu obwo obudde nga yazaala muzeeyi tandika otulambulire ku nfaayo kuba kati ndaba byewunyisa bwewunyisa kale bw'oba ofudde by'oyagala bikolebwe kuba kati byewunyisa emyaka kumi n'etaano nga bakyalinda okwabya olumbe ekirulinza nebemande so omwana wa lunaku lumu baabya olumbe lwa kitaawe ng'ategeera era tebalina bye bamulimba nti bwe twali twabya olumbe lwa kitaawo baakuwa akapolotika ako mwekibagabanyanga omuto tategeera ki ensonga era bwe nfa kati buli mwana wange kyasooka okukola kwe kugyamu engatto oba kyoyagala nambulula ebyo bitwagala ebyo olutuuka wange bamusiba amafuvu ng'otuula ku mulambo wali mu mbiriizi ennaku ezo lwaki nnaku nnyo ati sina kimpa kusagenda magombe sikiina emmere abantu bangi sinnafa baalidde bakitwale nga bwe nfudde nga bamala kulya bajje wano oyakuga nti bonna abalya balya kufa kwange nedda oyakuga nti bonna abalya balya kukufa kwange bamale okulya bategedde tetulina mmere naye omulambo weeguli mumale okulya mujje mwebake enkeera mudde mufumbe mulye mudde bwali baawo obusobozi bali batudde ku mabbali mu mbiriizi g'omulamu bange bonna omuntu abaawo kufuka teri kuvaawo era woviirawo nga mmanyi waliwo bemmanyi nti bebateeka okukola ku by'okuziika ekyokgeza kufumba mmere era abantu basobola okwerondamu
Era bwe bayitayo omu bamugamba sepiti ngaddayo. So sikunoonya bamulekwa nga bamantadde. Simanyi agenze Manchester ezannya aseno. Bwe bakubikirira okwatira engatto mu ngalo nebo bannakasero ngukiri. Mu mmotoka n'ogirinnya nga tulinanga. Tolinanga tonga toyambadde nga tukitanga afudde ombika kuva wamu. Simakakali bobanga olutu. Abaana badde ab'omulembe guno ogwa. Doti fomu yazala mwana kigera. Era bamuzaale mutumalinnya kiki. Nga wandiibuulidde nti abaana ba doti fomu balala n'ababa abamagala balala. Nandi batugamba nti obulamu bwa primitive oba conservative buli obwedda owaaliwo. Omulembe guno alala doli ku maani yeetaaya n'asigala. Olaba ki ekyakyuka? Entegeera y'ekintu ku speed. Abantu bangi balowooza nti ensi yakyuka, bantu be bakyuka, be bagikyusa, naye tewaliyo kyaliwo kyali kikyuse. Batandika okugenda mu nsonga. Katolo kiba kyakyuka. Bw'oba ng'ogenda mu nsonga ntegeera byakyuka. Nebo batugenda kati okukyuka kwa ebyo by'oyogera nze mba sibimanyi.